Did she know about the content in the second will? Ebyali mukirame ky'okubiri obimanyi. Nyaba ekirame ekyo nkimanyiko naye kyemmanyi si kituufu. Kuba tuba tuli mu lumbe lw'omwami wange, akakazi ne kava eri n'omwana wa kombi mwana wa bba wange, omugenzi agiswaibu. Ebitali bituufu. May it please you, my lord. I am Barrister Apollo Musoke, and I am assisted by Barrister Chigozi and Aisha Namutebi. We represent the defendant. My lord, the evidence presented so far casts a lot of doubt about the paternity of the two children.